Okay, anga wo manyi nti munange ebintu bizibu abaganda bagambe kuwo munaku techa. Munange no mbabulira ki emeri yaffe. Emeri bade yagaza abantu wano. Emeri nge bade yogeza abantu ebigambo muganda wange. Owaddo osanga wa boda na kunyonyola emeri ngoyinza kugamba yajira ku meri. Emeri emanyikiddwa nga Herschel USS Wade Williams. Emeri eno munange eyajja ku lubalama lwa East Africa e Mombasa. Emeri yajira mu kaseera kazibu nnyo. America basindika emeri yaabwe ng'ejiddeko omukulu Michael Concannon nga ye muduumizi waayo nga eri full equipped ennyonyi 8 Black Hawks n'endala zonna. Mwana tuwe tuogerera mawulire agasinga okuba mabi olunaku lwaddyo nga bannaffe aba NUP Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nga n'omusango yakamala okwithdrawinga abamu nga bali mu nnyiike abalala nga bali mu ssanyu. We twogerera n'emeeri ennungi gye mbadde mwagala ennyo Woody Herschel Williams emeeri emaze okuba ng'evaawo e Mombasa era ng'ensembi okumanyako nti emeeri eserengese. We twogerera emaze okugoba ku mwalo Cape Town ab'e South Africa ate kati be baginyumyako. Wakati wakati ginyumyako ki nga bwe tubadde nga tuginyumyako emeeri kino era emeeri yazze kukola bweti era emeeri eno tejja kusoboka nga bwe tubadde nga tuginyumyako emeeri nga bweri ey'omutawaana. Munange emeeri we twogerera Woody Herschel Williams emeeri ey'omutawaana ebadde yogeza abantu ebadde yalandinga ku mwalo gw'e Mombasa ng'emaze obwiikisi ezikunukkiriza mu bbiri. Munange emeeri bwetyo esimbudde n'etambula n'egenda. Kino nno kyennyamiza abantu bangi nnyo n'ebyebuuza emeeri yaffe eraze. Onyukira emeeri ebadde kumpi nnyo ne Kampala kilomita 10 zokka. We twogerera emeeri eserengese egenze South Africa tetumanyi oba enekomawo. Abaleeta emeeri eno bagira ku mulamwa gwe bayita US Africa Mission oba Afri Mission ng'omulamwa gwayo kujja kugeza okunyweza byakwerinda mu Africa era nga bagaba baagala bajje batereze naddala obutujju obuli ku lwananda luno olwaffe East African Coast eserengeta wansi okuva ali ku Horn of Africa wali e Somalia Mogadishu awo okuserengeta wansi ng'ogyoyite Kenya n'okkirira mpaka South eyo awo olulwanda olulimba pirates era emeeri eziyita awo zifuna nnyo obuzibu kuba baziwamba ne bazijjako ebintu ezi bazirina. Munange emeeri eno yakoze operation ez'enjawulo awo era abatujju ab'enjawulo baakubiddwa ne bapirates n'ebyokwansa ebikwatibwa. Then oluvannyuma etwogerera emeeri esimbudde teriwo e Mombasa yasobodde okubanga eyolekera e South Africa era wetwogerera egobye ku mwalo e Cape Town era kati ab'e Cape Town be bali mu kuginyonyoka n'okuginyumya. Naye nga abasajja bano baatugamba nti tebalina bbanga ggere mu kutalaga olukalu lwa Africa luno n'ogeza okuba nga beetegereza ebyo ebiganye era kino kiviiriddeko gavumenti za East Africa n'abazikulembera okuli eya wansi wano tulinayo Pombe Magufuli ekye wano waggulu walumo omuna Kenya ate wane omuna Kenya Uhuru Kenyatta ate wane wafabeera Museveni wali waliwo Kagame ne wasigadde basekerenda opposition abadde bawudiisa abantu ku nsonga y'emeeri. So emeeri bwekyo munnange ngwegenze ngulabire ziga ku social media buli abadde apostinga ku meeri apostinga akaba emeeri eno yete ssuubi lingi nnyo mu bulamu bw'abantu ne balaniko okugamba obaine yo plan bya Kyagulanyi obaine ekola bweti obaine eri bweti obaine nekuleetya. Munnange wetwogerera emeeri yammwe tekyaliwo emeeri mye eyasobodde okuba ng'eserengeta era abadde alooza ku meeri kati tekyaliwo abadde bagibalya targeti abadde bagipima n'ebigirowooza byonna. Emeeri egenze era egenze e South Africa tujja kuba twongera okumanya e South Africa yo yakimyeyo ki. Ngenza okugira bwe nti omwana n'akomentinga n'agamba nti emeeri yabadde erese gundi ya Kyagulanyi yeeyongeddeyo okitegedde aba ne bagamba emeeri yedduse n'omusango kwegamba bingi byewuli ku social media naye nga byebyo bigenda mu maaso emeeri yammwe tekyaliwo omusajja agitutte egenze. Nze Wasu Emmanuel. Okay, oluvannyuma lwa Kyagulanyi okulangirira nti omusango gusobodde okuba nga withdrawing omusango yali yawaabira President Museveni aba Electoral Commission n'omukulu bye Anthony Jeno abo bonabona baali bawaabibwa mu kkooti olw'okudibaga ebyokulonda. Munange omusajja bali yakamala okulangirira nti munange omusango teguliwo omusango aguggyeyo olebe byondagamba nti kkooti ebadde tegenda kusala mazima ng'era agitunuulira tagitegeera alaba erina byebulamu biyitirivu nnyo. Olwanyo okubanga bingi baadde babimuganya mbikola for example okuwaayo obujulizi bwe bubadde bwamuganibwa okuleeta abajulizi nga tebikola bintu bingi nnyo emivyo egibaddewo awo
era kino kyaviirako Bobi Wine okutabuka ne kooti. Bannaffe aba NRM batandikidde okubanga bajaganya era bangi balabiddwako nga batandika okuyisa posts ez'enjawulo eziyo za pulezidenti waabwe nti alabika nti ebyokulonda yabiwangula okubuuta buva. Ekintu ky'okujja omusango mu kooti kiba kitegeeza directly nti kati President Museveni ayolekedde okutuukala kati emyaka emirala etaano nga tewali wadde ekibuuzo ekimuyimiriddemu. Era ndabyeko awo omwana mulenzi Balam Balugahare ng'apostinga ebintu ng'ayongera okuba ng'ajaganya ng'agamba nti kati kabeetegekere 2026. Ne ndabakawo ku mwogezi wa Rogers Mulindwa ng'agamba nti bwe bali otambulira mu kkubo effu n'olaba ng'olamba okyamye teweetaaga kulambaala oba weetaaga kudda mabega n'osobola okuba ng'otereeza ebyo babigaanye. Ne ndabakawo ne ku mu Secretary General w'ekibiina ekya NRM omukulu amanyikiddwa nga Lumumba ng'agamba nti newankubadde omusango omuguggyeyo naye twagaleza ffe ez'otumalira obudde. We twogera kati okuggyayo omusango kuno fayini baguggyeyo mu bigambo naye abannamateeka ba NUP balina okuwandiika by tomorrow balabike nti bateekayo ensonga zaabwe n'okuteekayo okusaba kwabwe okulabika nti omusango guggyibwayo era kkooti eba erina okutuula munaku ezinaddako erabike nti eggalawo fayiro zino omusango gusobola okuba nga guyimirira. Kyagulanyi yabagambye nti omusango guno aguziza mu kkooti ya bannayuganda be bagenda okusala ne neebuuza bannayuganda bagenda kusala musango ki weewaawo ensonga bwe zityo bwe ziri. So n'olwekyo mbeera gye musinziirira mukimanye bulungi nnyo nti munnange bo bali aba NRM batandise okuba nga bajaganya era bayozaayoza omusajja waabwe owa NRM Big Eye namulabye apostinga n'abala bangi basipapo bonna batandise oteekayo abalala batandise okulangira Bobi Wine ebigambo bingi kwega olumu ayogera kike okusinziira ku Bobi okuggyako omusango guno era ng'ennaku z'omwezi 12 ogwokutaano zandibanga zezolekedde okulindirirwa singa tewaba okikyukamu oba singa tewaba okibeerawo okusobola okuba nga President Museveni alangirirwa okubeera president w'eggwanga lino okutandika okufuga ekisanja 2021 okutuuka 2026 gye binaggwera. Kale nno ensonga bwe zityo bwe ziri nze wasoma nno mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.